mwasuze mutya mujye baliko je mutu sake ngalo nze salina sif mwe bali kubanga mugoberera mu mbeera zonna naje musinze kubanga tempozi mu chikola kakati Pastor Mondo Mugisha avude ya tempozi zine yegane byokuzala mu Juliana kanyomozo mwana era nabye samba je nagamba anti chikafuwe ntai temusiba ko matugambu zikundi sakapa Pastor Mondo Mugisha waliwe bifananye byafulumye nabira ganti embera je yabadde mu omwana ono taji omwana ajiana kalomozi omuto one yakaweza omwaka ogumu anga alaganga mbutufu dalaitata omwana ono olwengeri je yabadde ngeri je bafanagana mu nokubanga atempozi neje yamusinganye mu katinu ngabinabye bunisa nwatandiko bijwe tikani wagamba ateko okubanga Pastor Mondo Mugisha yitata wa taji omwana ajiana kanyomozi era binji byaitinganye ku social media na ye Pastor Mondo Mugisha yavuddeyo ni yegana binunagama nti tekisoboka era temukirowooza nako nti Juliana kanyomozi nyinza okumuzalamu omwana obandi taata wa mwana we yagambye mbigambo bye nga bino Sinze abyogera oli yabyogeredde nagamba nti Juliana kanyomozi mukwano gwange era tubadde ba mukwano okumala ebbanga era ndi musanyufu nnyo okuba nti tuline enkwatagana ey'enjawulo Nena gama nti Sinze Taata w'omwana we taji omwako ogumoyo niwankubade mwagenze maso n'okubanga mulaba ebifaananyi nemtandika okubanga mubigeraageranya ndaba mu kubikapushoninga ebigambo ebyenjawulo nagamba nti nedda sisobola kubanga ate mpozi ndekayo kubanga njogera omwana gw'enzaala lwaki nedda kyekiba kiŋŋaana era nagamba nti taata w'omwana oyo mumumanyi era muntu mumanyifu lwakuba sisobola kubanga ate mpozi mwogera Mwesonga nti Juliana ye nanyini kuzala mwana wabata yogera nga taata wenzani okubanga mwogera kugamba olw'okusigaza omukwano wakati wange ne Juliana sisola kubanga ate njogera kitaawe w'omwana ono. Ono nagenda maso nagamba nti oyo yenna olina munga mutufu alina mu olwa ttoma awulira munga mutufu tamatidde ensonga eno gye njogerako. Kale atutwale ku DNA akakasize ddala munnaye nti kye njogera kituufu nze wendi. Nga kati ate bya deni ebyo bijira muwa ku muntu mukwano gwo ng'otegatta ngako naye ate kati bya deni esi bitegera ebyo bijira mu naye agambye nti awulira ng'ayinamu olwa ttoma tusobola okugenda ku DNA n'afuna obukakafu nti byenjogera bituufu era byebyo byennyini bye mulina okubanga mutwala onagamba nti nokubadde omwana munne nange nakiyabye nga kinfaananamuko nakiyabye nga kinfaananamu weiti ne features ezimu ziri ku mbiri zange mutuufu nga zifaananira ddala muko Echana chibiringamba, nange muna inachirabe na ye, kitufu chiri nti, abantu babeera wonga bafana gana, wanga baina features bafana na. Yana gamba ntono, chamuwa domu kisamuwa manji nyo, kubango umuano ni waki ya gina mtu walanga spiritual father we, oba spiritual son, kwa gamba ndoza, ye tato umoyo, sima nyingi enji bachivuna mulu nji, wa tato umoyo, oba wakunso, wakunza, sima nyingi chitufu chacho, Niaga iti nja aje mtu walanga spiritual son. Kwe gamba andoza umwana w'omwoyo. Kwe gamba leke kubanga tempozi jawe nkula ganeyo. Olo kubanti abantu w'ogedde. Yanaga iti nja kubanga chimusanyo sanyo kubanga amututte echo. Iranga n'omwana w'oli awo amututte mchiti w'ekityo. Na ye, nagenda maso na gamba nti. Era. Omwana ono kimwewunyisizza laika ateeka okubanga wa mukisa ddala oluvannyuma okuba nti nno atandise okubanga ayogerwako nga wa mwaka gumu agamba abaana atuukira myaka kkumi n'okweyongerayo atayinza okubanga byayogerwako birungi nnyo kubanga birungi ddala gamiza okumufula omuntu ow'enjawulo mu nsi eno waito Pastor Mondo Mugisha onojjukira nti yadduka wano mu ggwanga Uganda ng'alina bingi nnyo ebimunoonyerezebwako omwali n'ebyokubanga ate mpozi yenyigira mukufera abantu obumbi n'obumbi bw'ensimbi noli Pastor Semana bwatyo abizayo naye ebyo nanga biri awo musajja ono eggwanga ddyo yali etegula muko kale katulinde kyemmanyi kyayogera ge mazima naye ate wayingizamu ebya DNA neewunya nengamba yi bali bafunye kafe yonna nti waliwo okubuusabuusa naye kyeyayinza okuba yabadde nga oboolyawo ageza kukubakakasa nti si ye taata w'omwana ebikiri mayuga wakyo Sinze nkirimu ye Juliana omwana kosa ne taata w'omwana ne basinga okubanga bamanya ebiri wakati awo mwebale kubanga mugoberera nze salina sefu.